Testing. Wadenga President Museveni yajja amasinzizo ku muggalo olwaleero Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu asabidde mu maka ge Namirembe gy'asinzidde n'asaba Abakristaayo mu makanisa agatanneetegeka obutaba bakugulawo kyokka basooke batereeza embeera. Ekkanisa ekubirizibwa ereme kupapa kugulawo olw'okuba baagambye wabula balabe ebyetaagisa olw'okukuuma abantu nga balamu weebiri n'okukola pulogulaamu okumanya ani anaasaba ddi n'okweteeka obulungi okuwandiika abanajja okusaba. Dr. Kazimba amenya ebintu abakristaayo bye balina okugoberera mu kugulawo amasinzizo era n'akakasa nga lutikko y'omutukuvu Paulo Namirembe ne lutikko y'abatukuvu bonna Nakasero okusinza bwe kujja okutandika ssabbiiti ejjanga ennaku z'omwezi nnya. Twetaaga temperature guns buli ayingira. Ekkanisa erina okusaba eddakiika si nnyingi nnyo. Mulina okuba nga lwo sanitizer buli kkanisa. Ate mulina okufuuyira, okusembera, kuyina emitendera gyako, okussaako emikono, tekujja kutandikirawo. Awo abadde bannabyafuzi abaawanguddwa mu bibiina byabo abataddukira mu bibiina birala, tekubanga eno si y'enkomerero. Ekyo si ky'ekisembayo, ssente si y'enkomerero y'amagezi, politikisi ng'ekifo kyakusubye si ekisembayo, embeera ng'ekkalubidde si y'esembayo, naye Yesu yatayuwa. Yeye kaya tutegera. Asimia President Museveni okugula amasinzizo era nga musinza kuno banjuliddemu n'enteekateeka y'okuzimba mayumba gabawule ku University y'Obukristaayo e Mukono. Ye omulabirizi wa Namirembe Wilberforce Kityo Luwalira alaze okutya olw'okusomozebwa kwe boolekedde oluvannyuma lw'amasinzizo gano okugulibwa. Kikaakano tugenda naye waliwo okusomozebwa kwe tugenda okwanganga mu biro byonna akati bituteereddwawo sebo kaakati n'ababitunda bali ku mugano agamba nti mu kugula amasinzizo bingi byakyusiddwa nga buvunaanyizibwa bwabwe nga bannaddiini okubitereeza. Ojja kusanga ng'abantu abamu kaakano banaagenda okudda nga banyogovu nnyo oba ate nga bookya nnyo okusinga ne ku bbugumu. Asinzidde mu kusinza kwakulembedde mu maka ge Namirembe ng'asabye omuwendo gw'abakkiriza gwongerweko naddala amasinzizo amanene nga zirutiko. Kaakano ffe tugamba nti bannamu iyo okusala kw'owa bantu ensanvu ojja okutuuka awalala nga n'ensanvu tojjiza kyokka ate waliwo ebifo ebirala bonga ensanvu ogamba nti otukoze eki naye katusooke tugeze ku nsanvu eyo kubanga gye tulaga bigambo byaki by'amaanyi. Asaasidde bannaddiini naddala abawula abakoseddwa omuggalo n'akuutira abantu okumya okwekubagiza. Katonda yeebazibwe olwabo baalabiridde n'abaliisa n'abanywesa ekyama kino bannangeze ng'omulabirizi bwe baggalawo ebirowoozo byange byagenda nnyo okubaweereza bannaabwe. Shamshadi Nalujja yakusakidde eggulu eno ku Rabukedde TV.